Manseva, mbona enda wapi Bonzi? Updates okuva mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo ngolunaku olwaleero December 2 omwaka 2023 bagenda maso n'okubanga balonda presidenti omujja amawulire agava mu ggwanga lino Democratic Republic of Congo kigambibwa nti waliwo olukwe olw'okuyimiriza okulonda okugenda maso era nga kigambibwa nti waliwo olukwe olw'okubanga baleeta emivuyo mu kalulu kano era presidenti aliko kati asigalenga ye presidenti afuga eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Amaulide agava mu DRC kigambibwa nti waliwo polling stations ezimu ebigendo kozesebwa mu kulonda byabiddwa dalisti buli kimu ebikebera buli kimu babibye mu polling stations ezimu ate aba opposition abamu babatisiza tisiza da kigambibwa nti abamu aba opposition abagenda masono kubanga bawagira opposition mu gwanga lino erya DRC kigambibwa nti babatisiza tisiza da obutalondo lunaku olwaleero era ni abagamba nti singa balonda waliwo ekikyamu ekigendo batuukako amawulire agava mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo ate ku ludda olulala mu North Kivu Province nga ssaawa emu n'eddakiika ataano ku makya g'olunaku olwaleero kigambibwa nti babadde nga batandise okulonda ate mu bitundu ebimu mu bibuga ebimu okulonda tekunatandika era kigambibwa nti ebigendo okukozesebwa bibadde tebinatuuka wabula amawulire agava mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo kigambibwa nti abalonzi abamu amanya gaabwe tebagalabako bakebera ku listi amanya tegaliiko wabula deployment y'amaanyi mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo mu bitundu ebyenjawulo amagye ne polisi babeetoolodde buli wamu era kigambibwa nti okutya kw'amaanyi mu areas ezimu mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo ate ku ludda olulala tulabyeko abantu nga beekalakaasa nga Batabuse ne banyiiga ne bagamba nti lwaki bajja kulonda basimbye layini okuva ku makya wabula ate okutuuka okulonda ng'amanya gaabwe tegaliiko ku listi ate waliwo amawulire amalaga tufunye mu bitundu ebimu ebyenjawulo kigambibwa nti list gye bagenda okulangirira nti byebivudde mu kulonda mu bibuga ebimu kigambibwa nti list yazze dda era weri nego bagenda okulangirira bamumanyi kakati bannansi kwe bagudde ku list eno Batabuse ne bagamba nti kino tekisoboka ne bagamba nti baamala obudde bwabwe nga bajja mu kulonda wabula kigambibwa nti obedde akalulu bakabye dda ate mu bibuga ebirala ebyenjawulo okulonda tekunatandika mpaka nonako mpaka ni sawa zino era kigambibwa nti n'ebigendo okukozesebwa mu kulonda tebinatuuka mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo.
President aliko kati President His Excellency Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo erangono na yeye simbye wo mugwanga lino eria DRC nga yagala okumwongera ekisanja ekyo kubiri President Felix Tshisekedi nga yawangula kaluma ogen 2018 chadachi yomu kwa presidential candidates onaku olwalero eranga ono ye number 20 ku kigambibwa nti omukulu ono naye ayagala okuddamu okukalakata eggwanga lino erya DRC era addemu abafuge ate ku side endala mu bitundu ebimu mu Eastern Democratic Republic of Congo mu bitundu ebyawambibwa abayekera aba M23 amawulire agava mu Eastern Democratic Republic of Congo kigambibwa nti ebitundu bino ebimu tebagenda kulonda olw'ensonga nti tebali registered. Ekwanga nyele DRC nga mulimu bannansi abasoba mu milioni 10 kigambibwa nti milioni anamu nyazoka beba registered voters era nga bano bagenda okulonda olunaku olwaleero amawulire agava mu Democratic Republic of Congo oluvanyuma olw'okuba nti akulira ekibinja ekyabayeekera bano aba M23 okusisinkana abamu kuba opposition mu DRC abamu kubavuganya gavumenti abamu kubaliko ab'ebyobufuzi ebibinja ebyenja urebya abayekera batugomya Democratic Republic of Congo basi sinkanye mu gwanga eria Kenya eranga bano mu sisinkana yabade bagamba nti bagala okununula egwanga lyabwe eria Democratic Republic of Congo wabula President Felix Tshisekedi yavuddeyo na atabuka nanyigire ekyo kyakoleddwa abakulu mu bibinja ebyenja urebya abayekera okubanga basazeewo okusisinkana mu gwanga eria Kenya era yatabukidde ne President Felix Tshisekedi President William Ruto. President Uganda ya Democratic Republic of Congo yavudeyo mu butongole n'alangirira n'agamba nti oluvannyuma lw'akaludu kano akali mu Democratic Republic of Congo yalangiridde n'agamba nti wajja kubaawo olutalo wakati w'eggwanga erya DRC n'eggwanga erya Rwanda era nga bajja kulumba eggwanga erya Rwanda. Ke mawulire agava mu Democratic Republic of Congo nga gwe mukono gwaffe nkujukiza nti subscribe ate siwerabira. Ninga kade osuwa kufuna notifications. Something from nothing. Life changes, just open the door.